Njeru bwene kali kudai nganzira yakuja. Naguma buguma. And remember, factory may be into being, Mulimugas, Mulimbichi,
So, tetubale saa kukiriza chi, tugeza kwa kukira kwa nabo, nenga, tebachi tute nga chikuru. So, wade bagala kuinvading a factory, abamu bagala kuba. So, we couldn't allow that. Kubanga, our role is protect life and property. Pesa kukiriza chokola chi, kubeira uo. Nene bangu kubile simu nti, wali uo guziwe na minya. Kugold star, eno factory, ekola batteries. So, netuduka, a police, nesine, kubira ba police CPS, nebadja, they responded. As of now, tufunye mu one fato, omuntu omu afudde omuyindi, then n'abakoseddwa babadde bana, mukyalo omu, era abatutte ku Nairo Hospital e Jinja. Embeera, nzikakamu nga bw'ogiraba, fine abantu abalina relatives waabwe munda, babadde wabweru nga bagala kwekalakaasa, nga balowooza nti abantu bangi bakoze eki, abafiiriddwemu. Naye tutuuse, fire brigade neja, we use the disc cutter ne tusala ebifo ebyo neva de ebifunye gundi ebifunye gundi ekizimbe ekigudde because it was a ceiling a good day so ne tusala ne tujja ko ebintu ebibadde mu byonna ne twasate ninganga teri muntu mulala yakoze eki yarumiziddwa kujja ko abantu abataano omu afudde ko muyindi I'm going to go to the hospital.